kota Luweero baguddemu ekyekango abatemu abatannategeerekeka bwe bayingiridde amaka ga mutuuze munnaabwe ne basanjaga bonna be basanzeemu okukakkana ng'abantu bana battiddwa ate abalala babiri ne gye buli eno bakyanyiga biwundu olutuukidde mu maka gano ng'ab'enganda bali mu miranga na biwoobe era mutabani w'omugenzi Sharif Kasamba atunnyonnyodde nga bwe yafunye amayego okutemulwa kw'abakadde be ne batoobe. Ngenze okuddamu okuwulira ng'essimu evuga nga sisita wange yankubya na ngamba oliridda konze ndi ku mirimu gyange koye maama yogeddeko naye konze maama bamfulasinzeeko naye ate enkuba tebakola ki tebakwana koye bamukubidde essimu maama halo bamutemudde naye kalo babebi balabika bonna ba konze bannaye ate kikiira nenyinyuka. Polisi mu kitundu kino yabakanye dda n'omulimu ogw'okwekebejja embeera ssaako okunoonyereza okumanya ababadde emabega w'obulumbaganyi buno. Abattiddwa kuliko Steven Musisi emyaka 68, mukyala we Aisha Nagai emyaka 48, abaana Jonathan Mutebi wa mwaka gumu ne Esther Namiro wa myaka 9, ate Bo Caroline Namutebi ow'emyaka 7 ne Kathy Namuddu emyaka 5 baddusiddwa mu ddwaliro erye Luweero nga taasulewo taakeesi yali ku mimwa gy'abatuuze. Abatuuze bagamba nti bategedde kikeerezi ku ttemu lino nga kino kyavudde kukuba nti ab'omu maka naddala abakulu ate nabo babadde batemuddwa oboolyawo kye kimu kwebyo ebyaviriddeko abantu bano okufa nga tewali buyambi. N'agamba nti omukyala nti baamuse n'omwami we n'abaana kofe ye kiki kyekyatuse ku Nagayi ne famire ye oba bibalondola bulondoozi gye bava ngeri ababadde babanoonya nga gye bava oba kya ku kitundu naye mukama atusaasire kwa tube tubiwulira wala okubanga we biri ku kyalo kwetusulira ddala kwennyini kintu kya bulabe. Ssentebe w'ekyalo Bukomba Florence Nagayi agamba nti ebikolwa kika kino bibadde birudde okubeera mu kitundu kino. Amazima kino ekikolwa nkivumirira ne sekuvumirira yenna nti kibadde tekinnaba kutuuka mu kitundu kyange kuba mbadde nga mpulira biwulire ewala naye olwaleero kati kiri ku kitundu kwennyini. Akola ng'omwogezi wa poliisi mu kitundu kya Savannah Sam Twine Mazima akasizza bino byonna n'ategeeza nti okunoonyereza kwatandise dda okutuuka ne banaafuna abakoze obulumbaganyi buno. Tetulina arrest yona gye twakozeeko naye twasabye busabi nti ekyalo oba abataka batuyambeko omuntu yenna alina information kwatagana n'okufa kw'abantu bano ajja yambeko poliisi. Emirambo gy'abatemuddwa oluvannyuma poliisi egitutte mu ddwaliro ekkulu e Mulago okwongera okwekebejjebwa nga n'okunoonyereza bwe kukyagenda mu maaso. Titus Jemba ne Samuel Kawoya, BBS Terefayina, Gambuuze. Kibinyo ddala bwe tweyongerayo ate bo bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti balabudde ku mivuyo ejo.